Njagala nnyo abaana bange ab'obuwala, kubanga omwana omuwala ku nsi kuno ayina emikisa 99 ku 100. Buli mwana omuwala yenna ku mikisa ayinako 99 ku 100. Naye abaana abawala balina ebibasoomooza wansi w'enjuba wano. Ogenda okwekanga ng'omwana omuwala tatuuse na ku ssanyu ly'alina kubeera nalyo mu bulamu bwe olw'ebizibu ebibalumba entakera. Baana bange ab'obuwala, njagala okubagamba ebigambo bino. Gy'olwaleero yadde obonaabona otya, yadde owulira ng'otuuse ku kisembayo, naye toggwaamu maanyi. Omwana omuwala omukisa aba na 99 ku 100. Bw'obanga olwaleero w'oli wakunyiga, omukisa ogumu ku 99 gutoole gusigaze 88, naye ate 88 oba 98 gisobole okuyamba okweyongerayo mu maaso. Mwana wange ggwe ow'obuwala, nkulaba olwaleero obufumbo bukunyiga, oli mu maziga okaaba wejjusa, lwaki nafuna omusajja ono? Lwaki ye nafumbirwa wano? Obufumbo obumu bulinganga kigo kya mwana atengatenga okuyimirira, nti bw'aba asooka okuyimirira agwa, naye ekigo ekimu tekirobera mwana kugolokokawo kutambula. Ekyokubiri, obufumbo babutetenkanyiza. Obufumbo bulinganga bw'okeera ku makya okufumba enva, noga nti nina engege yange, nina ogiteekamu ennyaanya, nina ogiteekamu akatungulu, nina ogiteekamu akanzaali, ngiteekemu n'omunnyo, nsobole okugiteeka ku ssowaani ngirye nga ddala kituufu yeeyo engege. N'obufumbo nabwo bwe buli. Ate obufumbo bw'obutegeera bunyuma okusinga ebintu byonna, ng'obufumbo obutegedde. Era awo nkugambira nti bw'olaba buyuuga budde eno naye ng'obufumbo bw'obwagala, tokkiriza kusuulawo obufumbo bwo. Omusajja muloge. Bw'oba owulira ng'obufumbo obwagala, loga omusajja mwana wange ow'obuwala osobole okuyimirira mu bufumbo obwo, kubanga obufumbo nabwo tebufunika. Olwaleero buno bujja kukaluubiriza ate ogende mu bulala bw'oddamu ng'ate bwo kiso. Kati sooka onywerere awo w'oli, tusiteekemu ennyaanya, tuteekemu akatungulu, tuteekemu kabutto, tusobole okulya engege yaffe nga etuukaganye n'omulembe.